naffe ng'atulwanira. Zikubira oyo atambula naffe ng'atulwanira Mukama. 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 Mwebaze Mukama, mugambe webale. Mwebale gwatambula naffe alwana entalo zaffe n'oziwangula. Mwebale Mukama atambula naffe alwana entalo zaffe n'oziwangula. Mwebale Mukama atambula naffe atulwanira ze tumanyi n'eze tutamanyi. Mwebaze Mukama atulwanira ze tumanyi n'eze tutamanyi. Okyabulamu okumwebaza. Alwana misana na kiro, alwana emisana n'ekiro, awangula misana n'ekiro, awangula, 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 awangula. Mwebaze taata waffe, mwebaze kabaka wa bakabaka, mwebaze Mukama mu lugero w'ekisa, mwebaze Katonda affe ow'amaanyi, mwebaze taata waffe tatwabulira, tatulekerera, tatuvaamu era tatuvangamu. Mwebaze oyo Mukama tatuvaamu era tatuvangamu. Yebale, yebale taata, yebale, yebale omuwonya, yebale atukuuma atebakera atabongoota. Mwebaze oyo atukuuma atebakera atabongoota. Mwebaze oyo atukuuma atebakera atabongoota. Mwebaze oyo atukuuma atebakera atabongoota. Yebale kabaka wa bakabaka, yebale Katonda ow'amaanyi ow'ekisa, omulungi abasinga bonna. Zikubire waggulu mugambe webale omulungi abasinga bonna. Mwebaze Mukama, mugambe webale omulungi abasinga bonna. Mwebaze Mukama, mugambe webale omulungi abasinga bonna. Mwebaze Mukama, mugambe webale obisinga byonna ensi byeyayanira. Akulina abalina byonna Mukama, obisinga byonna Mukama ensi byeyayanira. Akulina abalina byonna ayi Mukama, obisinga byonna Mukama ensi byeyayanira. Akulina abalina byonna. Zikubira waggulu mugambe Mukama nakufuna, nafuna byonna. Zikubira waggulu mugambe Mukama nakufuna, nafuna byonna. Mwebaze Mukama, mugambe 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 nakufuna, nafuna byonna. Nakufuna Mukama, nafuna byonna. Mwebale taata, mwebale Mukama, mwebale akyusa obulamu bwange. Mwebale akyusa obulamu bwange Katonda omulamu. Mwebale akyusa obulamu bwange Katonda omulamu. Mwebale akyusa obulamu bwange Katonda omulamu. Mwebale akyusa obulamu bwange Katonda ow'amaanyi. Mwebale akyusa obulamu bwange Katonda ow'ekisa. Mwebale akyusa obulamu bwange Katonda omusaasizi. Mwebaze akyusa obulamu Mukama. Mwebaze akyusa obulamu. Mugambe taata waliwo enjawulo bwe nali si bwe ndi. Mugambe taata nsiima enjawulo gye ndaba bwe nali si bwe ndi. Mugambe taata nsiima enjawulo gye ndaba kubanga bwe nali si bwe ndi. Mukubire engalo mugambe webale Mukama eyatandika omulimu omulungi mu bulamu bwange. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe taata webale eyatandika omulimu omulungi mu bulamu bwange. Mwebaze eyatandika omulimu ogw'ekitiibwa mu bulamu bwo. Mwebaze eyatandika omulimu ogw'ekitiibwa mu bulamu bwo. Mwebaze eyatandika omulimu ogw'omuwendo mu bulamu bwo. Mwebaze Mukama eyatandika omulimu ogw'omuwendo mu bulamu bwo. Mugambe okyusizza bingi Mukama webale. Mugambe okyusizza bingi Mukama webale. Mugambe okyusizza bingi Mukama webale. Akyusizza bingi Katonda omulamu. Akyusizza bingi Katonda ow'amaanyi. Akyusizza bingi Katonda ow'ekisa. Akyusizza bingi eyatuyita. Akyusizza bingi eyatuyita. Mugambe webale okumpita yonna gye wanzija. Mugambe Mukama webale okumpita yonna gye wanzija. Bwe ndowooza eyo gye wanzija Mukama nenkwebaza. Nandibadde wa, nandibadde ku ki? Nandibadde wa, nandibadde ntya? Mwebaze yakuyita okuva eyo ewala. Mwebaze yakuyita okuva eyo ewala. Mwebaze yakuyita okuva eyo mu kufa. Mwebaze yakuyita okuva eyo mu kuzikirira. Mwebaze yakuyita okuva eyo mu butaba na ssuubi. Mwebaze yakuyita okuva eyo mu butaba na kukkiriza. Mwebaze yakuyita okuva eyo mu butaba na ssuubi. Zikubera waggulu mugambe Mukama kati nina essuubi. Zikubera waggulu mugambe Mukama kati nina essuubi. Mwebaze mugambe kati nina essuubi Mukama. Essuubi lyange n'okukkiriza Mukama biri mu ggwe. Mugambe Mukama essuubi lyange n'okukkiriza taata biri mu ggwe. Mugambe Mukama essuubi lyange n'okukkiriza ssebo biri mu ggwe. Essuubi lyange n'okukkiriza taata biri mu ggwe. Essuubi lyange n'okukkiriza Mukama biri mu ggwe. Essuubi lyange n'okukkiriza taata biri mu ggwe. Mwebaze yayimusa ekintu ekipya mu bulamu bwo kye bayita okukkiriza. Mwebaze yayimusa ekintu ekipya mu bulamu bwo kye bayita essuubi. Wadde tetunnabifuna naye tumanyi tujja kubifuna. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe taata sikyatya. Wadde sinnawangula naye manyi ndi muwanguzi. Wadde sinnabifuna naye manyi nja kubifuna. Zikubire waggulu w'omutwe gwo, mugambe Mukama manyi nja kubifuna. Ng'oli nange Mukama ndi muwanguzi era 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 nja kubifuna. Setaani yeerimba. Weebale Mukama eyandokola. Zikubire waggulu mugambe Mukama setaani yeerimba. Weebale gwe Mukama eyandokola. Setaani yeerimba. Weebale gwe Mukama eyandokola. Setaani yeerimba. Weebale gwe Mukama eyandokola. Setaani yeerimbira ddala. Weebale gwe Mukama eyandokola. Setaani yeerimbira ddala. Abange yatuyita mwesigwa n'okukola yagenda okukola. Eyatuyita mwesigwa n'okukola yagenda okukola. Eyatuyita mwesigwa n'okukola yagenda okukola. Eyatuyita mwesigwa. Eyatuyita mwesigwa. Katonda yatuyita mwesigwa. Yatukuuma nga tetunaba mutegeera. Atukuumye nga tumutegedde. Yatukuuma nga tetunaba kumumanya. Atukuumye nga tumaze okumumanya. Yatuliisa nga tetunaba kumutegeera. Atuliisiza nga tumaze okumutegeera. Yatwambaza nga tetunaba kumumanya. Atwambazizza nga tumaze okumumanya. Yeebale eyatuleeta nga tujjudde ekibi, eyatuleeta nga tewali atwagala, eyatuleeta nga tujjudde ekiswalo, eyatuleeta nga tuliko ekivume, atunyise mu musaayi gwe. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo akunyika mu musaayi gwe n'akunaaza. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo akunyika mu musaayi gwe n'akunaaza. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo akunyika mu musaayi gwe n'akunaaza. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo akunyika mu musaayi gwe n'akunaaza. Mukubire engalo ez'amaanyi oyo akunyika mu musaayi gwe n'akunaaza. Yeebale. Mugambe weebale Mukama okunnaaza. Yeebale. Mugambe weebale Mukama okunnaaza. Yeebale Kabaka wa bakabaka. Abange tetwali bantu, si ffe twali tulagika, si ffe abaali balabikako, naye Mukama yeebale. Otandise okulaba nga bakuwa ku kitiibwa, nawe otandise okuwulira ng'okomyewo okubeera mu kifaananyi kya Mukama. Yeebale Mukama. Yeebale Taata omulungi. Yeebale Kabaka wa bakabaka. Mugambe weebale Mukama onfudde omuntu. Mugambe weebale Mukama onfudde omuntu. Mugambe weebale Mukama onzizizaamu amagezi. Ompadde okubikkulibwa, ompadde okulengera ewala, ompadde okukkiriza, ompadde okusuubira. Onsembeza Mukama, onfuulidde ddala omwana mu nnyumba. Mwebaze Mukama akusembeza era akufuulidde ddala omwana mu nnyumba. Mwebaze Mukama akusembeza era akufuulidde ddala omwana mu nnyumba. Osanyukira eby'obwakabaka bwe kaakati, osanyukira okusaba, osanyukira okusiiba, osanyukira okumuweera obujulizi, osanyukira okukola emirimu. Mwebaze Mukama, mwebaze Mukama akyusiza obulamu. Mwebaze Mukama akyusiza obulamu. Mwebaze Mukama akyusiza obulamu. Tyo mwebaze Mukama akyusiza obulamu. Mwebaze Mukama akyusiza obulamu. Yebale atuwonyeza eri ababi. Mwebaze atuwonyeza eri ababi. Mwebaze tatuwaddeeyo, tatuwaddeeyo ate talituwaayo okubeera emmere mu mannyo g'abalabe baffe. Mwebaze Mukama tatuwaddeeyo ate talituwaayo okubeera emmere mu mannyo g'abalabe baffe. Mwebaze Mukama tatuwaddeeyo ate talituwaayo okubeera emmere mu mannyo g'ababi. Mwebaze Mukama owonya obubenje, owonya amakomera, owonya obutemu, owonya obutwa, owonya mu malogo. Mukubira engalo ez'amaanyi akuwonya mu buli ekijja. Mukubira engalo ez'amaanyi oyo akuwonya mu buli ekikulumba. Mugambe webale Mukama, n'omponya amalogo, n'omponya obubenje, n'omponya abatemu, n'omponya obutwa. Webale Mukama, webale Mukama. Mwebaze akuwonya amalogo, n'akuwonya obubenje, n'akuwonya mu batemu, n'akuwonya obutwa, akuwonyeza mu nkwe, akuwonyeza mu bantu ababi ab'emitima emibi ab'enkwe. Mwebaze Mukama atuwonya, atatuwonyeza mpeera. Mwebaze otyo. Mwebaze oyo atuwonya, atatuwonyeza mpeera. Mwebaze. Mwebaze oyo atuwonya, atatuwonyeza mpeera. Mwebaze. Yebale taata, yebale omulungi, yebale omulwanyi w'entalo, yebale oyo akwata engabo n'akagabo n'ekitala, alwana entalo zaffe nga twebase, alwana entalo zaffe nga tuzuukuse, alwana entalo zaffe nga tutambula mu makubo, alwana entalo zaffe nga tutuuse ku mirimu, alwana entalo zaffe nga tuli mu mawofiisi, alwana entalo zaffe nga tuli ku midaala gyaffe, nga tuli mu maduuka gaffe. Abange buli wobeera luba lutalo, naye yebazibwa omununuzi. Zikubire waggulu, kubanga buli wobeera luba lutalo, naye yebazibwa omununuzi. Zikubire waggulu kubanga buli wobeera luba lutalo. Naye yeebazibwa omununuzi. Zikubire waggulu kubanga buli wobeera luba lutalo. Naye yeebazibwa omununuzi waffe. Mugambe taata bye waakanunulamu bye mmanyi bingi nnyo. Weebale by'onnunulamu nga simanyidde ddala. Mugambe weebale by'onnunulamu nga simanyidde ddala. Mugambe weebale Mukama by'onnunulamu nga simanyidde ddala. Weebale Mukama. Mwebaza akulembera amagenda gaffe n'amadda wiiki neggwako. Mwebaza akulembera amagenda gaffe n'amadda omwezi ne gugwako. Mwebaza akulembera amagenda gaffe n'amadda omwaka ne gugwako. Mwebaza akulembera amagenda gaffe n'amadda ne tuweza emyaka ku ginne waagyo. Awatali Katonda tuwali bulamu, mukubire engalo ez'amaanyi. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Awatali Katonda tuwali bulamu, mukubire engalo ez'amaanyi. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Yeebale olw'ekirabo eky'obulamu. Weebale taata olw'ekirabo eky'obulamu. Weebale taata olw'ekirabo eky'obulamu. Weebale taata olw'ekirabo eky'obulamu. Weebale Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Omulamu atuuka ku bingi. Omulamu afuna bingi. Omulamu awangula bingi. Oba okyali mulamu nga tewetamiddwa, tewekyaye, tewesse, oli muwanguzi n'okukirawo mu linnya erya Yesu. Ŋŋambye nti oba oli mulamu nga teweetamiddwa bulamu, teweekyaye era tewesse, oli muwanguzi n'okukirawo mu linnya erya Yesu. Na byonna by'otaafuna Mukama by'ategese. Na byonna by'otaafuna Mukama by'ategese. Toliva ku nsi nga wakyali essowaani y'emmere gy'olina okulya. Mwebaze Mukama akuwadde ekirabo eky'obulamu. Toliva ku nsi nga wakyaliwo ennyumba gy'oteekwa okuzimba. Mwebaze Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Toliva ku nsi nga wakyaliwo ennyonyi gy'oteekwa okulinnya. Mwebaze Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Toliva ku nsi nga wakyaliwo emmotoka gy'oteekwa okuvuga. No, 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 no. Zikubire waggulu zinoge. Zikubire waggulu zinoge. Mukama tali kusubya mukisa. Zikubire waggulu mugambe Mukama nkwesiga manyi tolinsubya mukisa gwonna. Zikubire waggulu mugambe Mukama nkwesiga manyi tolinsubya mukisa gwonna. Tagenda kukusubya mukisa gwonna. Teyakuyita osubwe, yakuyita ofune ebyali ebibyo. Teyakuyita osubwe, wabula yakuyita ofune ebyali ebibyo. Mukubire engalo eza waggulu oyo omwesigwa. Mukubire engalo eza waggulu oyo omwesigwa. Yebale. Mugambe webale gwankwata ku mukono n'empita awazibu. Mugambe webale gwankwata ku mukono n'empita awalemye, abalala bonna nga balemeddwa. Ompisizaawo Yesu. Atuyisaawo Mukama. Atuyisawo nga byonna biganye. Ali ku ttaka lya Kanani, yimuka ku bigere ebyo. Afukamidde naawe abadde atudde, yimirira. Ali ku Soloti FM naawe ali ku Soloti TV, kikole nga bw'osobola. Ali ku Soloti Media App, ali ku YouTube ne Facebook ya Soloti, kikole nga bw'osobola. Ali ku Kanani, yimuka ku bigere ebyo. Atudde oba afukamidde ku Kanani, ku ttaka ettukuvu, yimuka, yimusa emikono egyo waggulu, mugambe, taata weebale okumpita, weebale yonna gye wanzija, era mmanyi wampita nfune byonna bye nali nsubiddwa. Kwebaza Mukama olw'okuba onnyinako ebirowoozo ebirungi. Tolinga baana b'abantu abalina ebirowoozo ebibi. Mukama, okusinziira gy'onzije, wontwala walungi, kyenva nkusaba Mukama nge taata onkolere ku bintu bino ebibadde ng'ebyagaana, ebyo bisooke biveewo, onkolere n'ebirala. Tambula ng'omubulira byayagala kukolereko, tambula ng'omubulira byayagala kukolereko. Weetoololerawo mu kifo kyo, ogenda ku kkono, ogenda ku ddyo, okkiriramu, weetooloola. Funamu prayer walk ne Mukama, funamu prayer walk ne Mukama, funamu prayer walk ne Mukama. Tambulamu ne Katonda, tambula ne Katonda ng'omubuulira, tambula ne Katonda ng'omubuulira by'osaba akukolere. Ye mukwano gwaffe atuli okumpi okusinga abalala bonna, ali kumpi n'abo abeetaaga okusinga buli mulala yenna, ali kumpi n'abanaku, ali kumpi n'abaavu, ali kumpi n'abakaaba, ali kumpi n'abasinda, ali kumpi n'abayigganyizibwa, ali kumpi n'abayigganyizibwa, ali kumpi n'ababonyaabonyezebwa, ali kumpi n'abamwetaaga. Mugambe, Mukama, bino ebigere nkunoonya, nkunoonya Katonda wange. Nviirayo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nviirayo Mukama, baŋŋamba sisobola. Nviirayo ssebo, baŋŋamba sisobola. Nviirayo Mukama, baŋŋamba sina kyensobola. Nviirayo obeere maanyi gange, ebiganye byonna bigonde. Nviirayo Mukama, baŋŋamba sisobola. Nviirayo obeere busobozi bwange Mukama, byonna bisoboke. Awali gwe taata byonna bisoboka, awali gwe taata byonna biyinzika, awali gwe taata byonna bisoboka. Naawe oluusi ogwamu amaanyi n'ogamba nekirabika ekyo kisobola, naye ng'olina Mukama tewaliwo kitasoboka. Naawe oluusi ogwamu amaanyi n'ogamba naye ekyo kirabika kinyiize. Yogera ne Katonda, yogera ne Katonda, yogera ne Mukama. Tewaliwo kigaana, tewaliwo kitasoboka, tewaliwo kigaana, tewaliwo kitasoboka. Byonna bimugambe, ate tolowooza nti gw'omugambeko bitono, oleme kumumenya nnyo nti ebiralo n'obimugamba enkya oba luli. Bimugambe ng'olinga ataddemu kumugamba. Byonna bimugambe ng'olinga ataddemu kumugamba. Byonna bigatte wamu obyogere ne Katonda. By'oyagala Mukama akoleko byogere, by'oyagala Mukama akoleko byogere, by'oyagala Mukama akoleko byogere. By'oyagala Mukama akoleko byogere. By'oyagala Mukama akoleko byogere. By'oyagala Mukama akoleko byogere. By'oyagala taata akoleko byogere mu linnya erya Yesu. By'oyagala taata akoleko byonna byogere mu linnya erya Yesu. By'oyagala taata akoleko byonna byogere mu linnya erya Yesu. By'oyagala taata akoleko byonna byogere mu linnya erya Yesu. By'oyagala taata akoleko byonna byogere mu linnya erya Yesu. By'oyagala taata akoleko byonna byogere mu linnya erya Yesu. Ensonga zo zimubuulire. Oyagala akuggulirewo enzigi z'amawanga. Oli mu mawanga olwedde, oyagala butuuze, oyagala mulimo, oba olwedde olina omulimu oyagala promotion. Yogera ne Katonda, yogera ne Mukama, yogera ne Mukama. Mugambe taata obuyambi bwe neetaaga bubwo. Mugambe neetaaga obuyambi bwo Mukama. Mugambe neetaaga obuyambi bwo ssebo. Mugambe Mukama obuyambi bwe weetaaga naki ky'obwetaagira. Osobola okuyita aba fire brigade ng'oyagala bazikiza omuliro. Buli lw'oyogera n'owekitiibwa oba olina ky'oyagala akukolere, yogera ne Katonda ng'omuwa n'ensonga. Yogera ne Katonda ng'omuwa n'ensonga. Yogera ne Katonda ng'omuwa n'ensonga. Yogera ne Katonda ng'omuwa ensonga. Mugambe taata nviiraayo. Mugambe Yaawe nviiraayo. Mugambe Mukama nviiraayo. Mugambe Yaawe nviiraayo. Akuviireyo. Omulungi akuviireyo. Osimye omusingi weetaaga Mukama okuzimba. Osimye omusingi weetaaga Mukama okuzimba. Osimye omusingi weetaaga Mukama okuzimba. Bw'atazimba abazimbi bazimbira bwereere. Zabbuli 127 Bayibuli ega nti Mukama bw'atazimba abazimba bazimbira bwereere. Egamba Mukama bw'atakuuma abakuumi bakuumira bwereere. Yogera ne Mukama, yogera ne Mukama, yogera ne Mukama, yogera ne Mukama. Yogera ne Mukama. Yogera ne Mukama. Yogera ne Katonda. Yogera ne Mukama, yogera ne Katonda. Yogera ne Mukama. Yogera ne Mukama. Yogera ne Mukama. Abakyala musabe. Abakyala musabe. Abakyala musabe. Abaami musabe. Abaami musabe. Abavubuka musabe Mukama, pulaani zimulage, mugambe ebigambo byebyo bye weetaaga. Abavubuka musabe. Abaana ab'obuwala mwogere ne Katonda. Abaana ab'obuwala mwogere ne Katonda. Badde nkusaba obutatuula, nkusaba obutafukamira, beera ng'otambula oleme kunafuwa. Ebigere byo by'otambula, odde eno odde eri ng'oyogera ne Mukama. Odde eno odde eri ng'oyogera ne Mukama. Odde eno odde eri ng'oyogera ne Katonda. Abawala mukoowole Katonda omulamu. Abakyala abalina embuto musabe. Abakyala abalina embuto musabe. Byonna bye bayogera ku lubuto olwo bw'oyogera ne Mukama bifa. Byonna bye bayogera ku lubuto lwo bw'oyogera ne Mukama bikomaawo. Byonna bye bayogera ku lubuto lwo bw'oyogera ne Mukama oba obisiranyiza. Byonna bye bayogera ku baana bo bw'oyogera ne Mukama oba obisazizaamu. Byonna bye bayogera ku baana bo bw'oyogera ne Mukama oba obisazizaamu. Bazze bakwogerera, bazze boogerera emirimu gyo. Tambula ng'osazaamu bye bazze bakwogerera. Tambula ng'osazaamu bye bazze bakwogerera. Ali ku Salt FM sabira ddala. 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 Salt FM mu kitundu kyewammwe ereeta kubona bulamu na mazima. Salt FM mu kitundu kyewammwe ereeta kubona bulamu na mazima. Salt FM mu kitundu kyewammwe ereeta kubona bulamu na mazima. Kowola Mukama, tayinza kubaleka bamukowola ekiro, tayinza kubaleka bamukowola nga bukya, tayinza kubaleka bamukowola emisana. Kowolanga Mukama ekiro ku makya ne mutuntu. Kowolanga Mukama ekiro ku makya ne mutuntu. Kowola Mukama ekiro ku makya ne mutuntu. Kowola Mukama ekiro ku makya ne mutuntu. Sazaamu ebigambo ebibi ebibadde ku bulamu bwo. Sazaamu ebigambo ebibi ebibadde bikugoberera. Sazaamu ebigambo ebibi ebibadde bikulondoola. Otyo sazaamu ebigambo ebibi ebibadde bitambulira ku bulamu bwo. Sazaamu ebigambo ebibi ebibadde bitambulira ku maka go. Ebigambo ebibi ebakwogerera ng'omuntu, ebigambo ebibi eboogerera emirimu gyo bisazeemu, ebigambo ebibi eboogerera mukyala wo bisazeemu, ebigambo ebibi eboogerera omwami wo bisazeemu, ebigambo ebibi eboogerera ezzadde lyammwe bisazeemu. Sazaamu akalimi akabi mu linnya erya Yesu. Sazaamu akalimi akabi mu linnya erya Yesu. Sazaamu agaloota ago ag'emagombe. Sazaamu agaloota ago ag'emagombe. Sazaamu agaloota ago agava mu kinnya. Sazaamu agaloota ago agava emagombe. Sazaamu agaloota agabi gw'ow'olubuto. Sazaamu agaloota agabi gwe nakawere. Sazaamu agaloota agabi gw'omusuubuzi. Sazaamu agaloota agabi gw'akola mu ofiisi. Sazaamu agaloota agabi. Sazaamu emitego gya setaani gyonna. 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 Otyo sazaamu emitego gya setaani gyonna. Gisazeemu, gisazeemu byonna byonna ebyekizikiza bisazeemu. Byonna byonna ebyekizikiza bisazeemu. Byonna byonna ebyekizikiza bisazeemu. Byonna byonna ebyokulemererwa bisazeemu. Byonna byonna ebyokulemererwa bisazeemu. Byonna byonna ebyokulemererwa bisazeemu. Byonna byonna ebyokulemererwa bisazeemu. Sazaamu obunafu, sazaamu obunafu, sazaamu obugayaavu, obunafu mu mubiri, obugayaavu, okulowooza ebintu nga tobiteeka mu nkola. Sazaamu omwoyo gw'okulowooza ebintu nga tobiteeka mu nkola. Setaani akulemesa okuteeka mu nkola. Setaani oyo akulemesa okuteeka mu nkola, musazeemu. Setaani oyo akulemesa okuteeka mu nkola, musazeemu. Ekikwata amagulu, ekikwata emikono, ekikwata sente kisazeemu. Ekikwata kapito kisazeemu. Ekikwata ebirowoozo ebirungi kisazeemu. Ekikwata ebirowoozo ebirungi kisazeemu. Otyo sazaamu obunafu obwa buli ngeri. Sazaamu okukonziba okwa buli ngeri. Sazaamu okukozimba okwa buli ngeri. Sazaamu emyoyo gyonna egiremesa, emyoyo gyonna egiremesa okugenda mu maaso, emyoyo gyonna egiremesa okukulaakulana. Sazaamu omwoyo ogwo ogukusibira ewamu, gukutule, gusazeemu, gumenye. Sazaamu omwoyo ogwo ogukusibira ewamu, gukutule, gusazeemu, gumenye. Sazaamu omwoyo ogwo ogukusibira ewamu, gukutule, gusazeemu, gumenye. Sazaamu, sazaamu, sazaamu. Sazaamu, sazaamu ebirowoozo ebibi ebibadde mu ggwe mwennyini. Sazaamu ebirowoozo ebibi ebibadde mu ggwe mwennyini. Sazaamu ebirowoozo ebibi ebibadde mu ndaayo. Yita amaanyi agalongoosa mu ndaayo. Yita amaanyi agalongoosa munda mu gwe. Yita amaanyi agalongoosa mu ndaayo nga galongoosa ebirowoozo ebibi ebibaddemu. Amaanyi agalongoosa omusaayi gwo. Yita amaanyi agalongoosa eby'omundaayo. Oba olina lipooti y'eddwaliro oba tolina, Koola amaanyi agalongoosa mu ndaayo. Oba olina lipooti y'eddwaliro oba tolina, gweyita amaanyi agalongoosa mu ndaayo. Amaanyi galongoose mu ndaayo. Ensigo bwe ziba zalwala, Mukama aziwonye. Enseke bwe ziba zalwala, Mukama aziwonye. Omutima bwe guba gwalwala, Mukama aguwonye. Amawuggwe bwe gaba galwala, Mukama agawonye. Ekibumba bwe kiba kyalwala, Mukama akiwonye. Omusaayi gwe bwe guba gwalwala, Mukama aguwonye. Nabaanayo bweba yalwala, Mukama agiwonye. Prostate yo bweba yalwala, Mukama agiwonye. Yaniriza amaanyi agalongoosa munda. Yaniriza amaanyi agalongoosa munda. Yaniriza amaanyi agalongoosa munda. Otyo alongoose mu magumba, alongoose mu busomyo, bone marrows, alongoose ennyama y'omubiri gwo. Pressure, sukaali, byonna bigende. Alongoose olususu olwonooneka. Asobola byonna Mukama. Mugambe ebikukwatako kati ebiri personal, ebyomunda munda, Mukama abirongoose. Ebyomunda munda, Mukama abirongoose. Alina akantu k'owulira mu mabeere go, Mukama akalongoose. Alina akantu k'owulira mu mugongo gwo, Mukama akalongoose. Alina akantu k'owulira mu lubuto lwo, Mukama akalongoose. Alina akantu k'owulira mu matu go, Mukama akalongoose. Alina akantu k'owulira mu kamwa, Mukama akalongoose. Alina akantu k'owulira mu nnyindo zo, Mukama akalongoose. Alina akantu k'owulira kakaluba mu mabeere nga tekateekwa kubaamu, akulongoose Mukama. Yaniriza amaanyi ge galongoose munda. Yaniriza amaanyi ge galongoose ekiwanga. Abanga amaanyi ga Mukama we gali okulongoosa ebiwanga, amaanyi ga Mukama we gali okulongoosa emitwe egiruma, amaanyi ga Mukama we gali okulongoosa ebiwanga, amaanyi ga Mukama we gali okulongoosa ebiwanga, amaanyi ga Mukama we gali okulongoosa ebiwanga, emikono egiruma, emigongo egiruma, ebifuba ebirumira munda, amagulu, joints zonna, akukolemu omulimu Mukama. Joint zonna Mukama azikolemu omulimu. Ebinywa byonna Mukama abikolemu omulimu. Tissues zonna Mukama azikolemu omulimu. Otyo otyo tissues Mukama azikolemu omulimu. Abadde asanyalala, asanyalala, toddamu kusanyalala. Emisuwa Mukama agizibukule. Yaniriza amaanyi agazibukula emisuwa. Toddamu kusanyalala, toddamu kusanyalala, toddamu kusanyalala. Abagongobala emikono Mukama agiwonye. Abagongobala engalo zeesumulule. Abagongobala emikono, abagongobala engalo zeesumulule. Akyamya emimwa gitereere. Yaniriza Mukama akole emirimu gye. Mugambe Mukama nkwataamu, ndi mulimu gwa mikono gyo. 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 Abali wano n'abali emitala w'amayanja, yaniriza amaanyi ago agakutereeza okuva ku luviiri paka mu bigere. Abali mawanga ga Buwarabu, abali e Bulaya, abali mu Asia, abali mu Australia, abali mu USA, abali e Canada, abali mu South America, abali e South Africa, abali mu Southern Sub-Sahara, abali mu Eastern Central, abali mu West Africa, abali mu Africa yonna, yaniriza amaanyi ago agalongoosa omuntu n'atereera. Yaniriza amaanyi ago agalongoosa omuntu n'atereera. Yimusa emikono egyo waggulu. Shower in the blood of Jesus. Naaba mu musaayi gwa Yesu. Byonna byenebadde bikutawanya, bigambe nti nkunaabye. Gwe bi diabetes, nkunaabye. Gwe bi pressure, nkunaabye. Gwe bisiraani, nkunaabye. Gwe bikolimo, nkunaabye. Naaba mu musaayi gwa Yesu. Wonna wooli, abali ku Soloti FM, abali ku Soloti TV, naaba musaayi gwa Yesu. Wonna wooli guyite. Abali ku Soloti FM, abali ku Soloti TV, naaba mu musaayi gwa Yesu. Wonna wooli guyite. Abaana bo bayitira omusaayi gubanaaze. Abaana bo bayitira omusaayi gubanaaze. Omwami w'omukyala bo, bazadde bo bayitira omusaayi gubanaaze. Baganda bo, ba sisters bo, bannyoko bayitira omusaayi gubanaaze. Mikwano gy'oba omanyi bonna bayitira omusaayi gubanaaze. Omusaayi ogwo ogukunaazeeko eddogo, omusaayi ogwo ogukunaazeeko ebigambo ebibi, omusaayi ogwo ogukunaazeemu entiisa. Ogenda n'otya n'obanga atalina Katonda, ate otyo naaba musaayi ogwogera ebirungi. Naaba mu musaayi ogwo ogwogera ebirungi. Naaba mu musaayi gwa Mukama waffe Yesu. Yimusa emikono waggulu, ginaabire waggulu, ginaabe gitukule, ginaabe gitukule. Mugambe Yesu, naaba musaayi gwo. Engalo zange zino zizimbe amayumba. Naaba musaayi gwo. Engalo zange zino zirere abaana ate zikuze abaana. Engalo zange zino zikole emirimu. Engalo zange zinaaba mu musaayi, zikwate sente. Engalo zange nzinaaba mu musaayi, zivuga emmotoka. Engalo zange zino nzinaaba mu musaayi. Yatula onaaba mu musaayi, engalo zo zikole ki? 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 Okwatenga ku bintu obinyweze. Yimusa emikono egyo waggulu. Tambula ng'osika omukisa oguva buli ludda. Sika omukisa ogw'ebuvanjuba, sika omukisa ogw'ebugwanjuba, Sika omukisa ogw'omumambuka. Sika omukisa ogw'omu maserengeta. Sika omukisa ogw'omu masekkati. Sika omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Sika omukisa ogugagawaza ogutalina buyinike. Otyo sika omukisa ogugagawaza ogutalina buyinike. Sika omukisa ogugaggawaza ogutalina buyinike. Sika omukisa ogugaggawaza ogutalina buyinike. Sika omukisa ogugaggawaza ogutalina buyinike. Katonda akugaggawaze ng'okyali muto, ate naawe akuze. Katonda akugaggawaza emyaka gyegyo. Ye Mukama atakeera era atakeerewa. Sika omukisa gwa Mukama ogw'ebiro byo by'olimu. Sika omukisa gwa Mukama ogw'ebiro byo by'olimu. Sika omukisa gwa Mukama ogw'ebiro byo by'olimu. Sika omukisa gwa Mukama ogw'ebiseera byo. Olinnya erya Mukama waffe Yesu, yimusa emikono egyo waggulu. Tambula ng'osaba ssente mu buli karensi. Mukama musabe ku ssente eddakiika 10 namba. Gwagamba nti nze nzirina, weetuulire. Naye agamba nti neetaaga ssente, yimuka ku bigere ebyo. Ebigere by'otambula biri prophetic. Buli gy'onootambuliranga onoofunanga. Ebigere by'otambula biri prophetic. Buli gy'onootambuliranga onoofunanga. Ebigere by'otambula biri prophetic. Buli gy'onootambuliranga onoofunanga. Otyo ebigere by'otambula biri prophetic. Buli gy'onootambuliranga onoofunanga. Tambula ng'olangirira ddoola, onoolangiriranga ekigambo ne kinywezebwa Mukama. Tambula ng'olangirira pounds, onoolangiriranga ekigambo ne kinywezebwa Mukama. Tambula ng'olangirira euros, onoolangiriranga ekigambo ne kinywezebwa Mukama. Langirira omukisa ogw'amawanga. Langirira sente ez'ensi eno. Langirira sente ez'ensi eno, ziyite nga tolina na kutya. Proclaim money without fear or favor, because I believe you have a reason. Proclaim money without fear or favor, because I believe you have a reason to. The power of proclamation, the power of declaration, the power of confession. Zaatule. Mukama yaŋŋamba mbakulembere mu kusaba ssente. Zisabe, zisabe, Mukama azireete, zisikeyo ezibadde zigaaniddeyo. Sika ssente ezo ezibadde zigaaniddeyo. Abamu oludde ebbanga ng'ozisuubira naye nga tezivaayo. Amaanyi ga Mukama gakuyamba okugyayo ssente ezo ezibadde zigaaniddeyo. Amaanyi ga Mukama gakuyamba okugyayo ssente ezo ezibadde zigaaniddeyo. Amaanyi Amaanyi ga Mukama gakuyamba okugyayo sente ze ezibadde zigaaniddeyo. Abamu bakusuubiza ne babyerabira, abalala balowooza tozeetaaga nnyo nti gw'onaasembayo, naye ng'ate gw'osinga okuzeetaaga mu mbeera gy'olimu. Katonda ayingira emitima gy'abantu bakuwe sente zo. Katonda ayingira emitima gy'abasalawo basalewo mangu sente zo zifune. Katonda ayingire mu mitima gy'abasalawo basalewo mangu sente zo zifune. Katonda ayingire emitima gy'abantu sente zo bazikuwe. Katonda ayingire emitima gy'abo obanja abanja gavumenti sente zo zisike ziveeyo. Kyokola kya mwoyo kyekiragiro eky'omubiri. Kyokola kya mwoyo kyekiragiro eky'okubiri era kyekiragiro eky'omubiri. Buli awangula mu mwoyo awangula ne mu mubiri. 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 Otyo buli awangula mu mwoyo awangula ne mu mubiri. Wangulanga bw'otawangulangako olw'ekisa kya Mukama, sente ziveeyo. Emyoyo gyonna egikutte sente giyita kati. Gwe sika dola, sika pawundi, sika euros, sika karensi yonna gy'oyagala. Sika karensi yonna gy'oyagala. Sika karensi yonna gy'oyagala. Abali mu mayumba gammwe musabe sente. Abali ku mirimu gyammwe musabe Mukama agabirire sente. Zisabe ng'oyongerako n'ensonga ni Mukama zimpe zinkolere zikolere. Azikuwe Mukama zikole ebibyo n'ebibye. Azikuwe Mukama zikole ku bibyo n'ebibye. Azikuwe Mukama sente zikole ku bibyo ne ku bibye. Azikuwe Mukama sente zikole ku bibyo ne ku bibye. Azikuwe Mukama sente ezo. Azikuwe Mukama sente zikole ku bibyo zikole ne ku bibye. Azikuwe sente zikole ku bibyo zikole ne ku bibye. Azikuwe Mukama sente zikole ku bibyo zikole ne ku bibye. Mbasabira okufuna sente tutambuze obuweereza. Mbasabira okufuna sente yonna ku bugazi bw'ensi eno tutambuze emirimu gya Mukama. Mbasabira okukulaakulana tutambuze obuweereza. Mbasabira okukulaakulana tutambuze emirimu gya Mukama. Gw'osazeewo okuba engalo zikuba engwereriza sente zokka. Gw'osazeewo okuba engalo zikuba engalo mugamba Mukama ngaggawaza nange nkuweereze. Mubadde mumuweereza mu kitono, abawa ekingi Mukama. Mubadde mumuweereza nga mulinawo ekitono, abampeera ekingi mumuweereze. Mubadde mumuweereza nga mulinawo kitono, abampeera ekingi Mukama mumuweereze. Mubadde mumuweereza nga mulinawo kitono, abampeera ekingi Mukama mumuweereze. Mubadde mumuweereza mu katono ke mulina, Abantwalire ku ddaala eriddako. Yaniriza amafuta agakutwala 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 ku ddaala eriddako. Obadde oweereza Mukama n'akatono k'olina, akutwale ku next level, akutwale ku next level, akutwale ku next level. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Yimusa emikono egyo waggulu, sabira Isirayiri omukisa, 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 sabira Yerusaalemi omukisa, sabira Yerusaalemi omukisa, sabira Yerusaalemi omukisa, sabira Yerusaalemi omukisa, sabira Abayudaaya bonna gye bawangalira mu nsi eno omukisa, sabira Abayudaaya bonna gye bawangalira mu nsi eno omukisa, sabira Abayudaaya yonna gye bawangalira mu nsi eno, Mukama abaweereyo omukisa n'obuwanguzi. Yimusa emikono gy'osabira Bannayuganda abali ebweru, basabira omukisa. Sabira Bannayuganda abali ebweru, basabira omukisa. Sabira Bannayuganda abali mu mawanga, bagenda kunoonyayo kubeerwa, bagenda kunoonyayo ku ssente. Abagenda edda n'abakagenda bonna, Mukama abawe omukisa, n'abo abali mu nteekateeka ezigenda ng'omukisa gwabwe Mukama yaguteekeyo baguzuule mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Yimusa emikono egyo waggulu, sindika omukisa ku mirimu gya Bannayuganda mu bibuga byonna n'ebyalo byonna. Sindika omukisa ku mirimu gya Bannayuganda mu bibuga byonna n'ebyalo byonna. Sindika omukisa ku mirimu gya Bannayuganda mu bibuga byonna n'ebyalo byonna. Sindika omukisa ku mirimu gya Bannayuganda mu bibuga byonna n'ebyalo byonna. Sindika omukisa ku mirimu gya Bannayuganda mu bibuga byonna n'ebyalo byonna. Sindika omukisa ku mirimu gya Bannayuganda mu bibuga byonna n'ebyalo byonna. Yeegulumize Mukama. Abo gye bakolera nabo bwe banaafuna, ate nga bajja ku mirimu gyo nga naawe ofuna. Abali ma ofiisi tubalangirirako omukisa. Ofiisi zammwe Mukama azikozese. Yimusa emikono waggulu, mugambe Mukama nkusaba amafuta ag'enkulaakulana. Mugambe Mukama nkusaba amafuta ag'enkulaakulana. Amafuta g'otoola leero gakuteeke mu bakulaakulana. Amafuta gonna g'otoola olwaleero gakuteeke mu bakulaakulana. Ekigambo n'essaala n'amafuta bikuteeke wakati mu abo abali obulungi. Zikubire waggulu, yaniriza obulamu obweyagaza. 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 Yimusa emikono egyo waggulu, mugambe Mukama nkwegayirira. Amannya gange gajje mu bitabo by'ebizibu, ogateeke mu kitabo ky'obuwanguzi. Kyogere emirundi nga 1000. Mugambe Mukama, amannya gange gajje mu bitabo by'emitawaana, gateeke mu kitabo ky'obujulizi. Mugambe Mukama, amannya gange gajje mu bitabo by'ebizibu, gateeke mu kitabo eky'obujulizi. Mugambe Mukama, amannya gange gajje mu bitabo eby'okubonaabona, gateeke mu kitabo eky'obujulizi. Byenjogera Mukama birabe omukisa, byenkwatako Mukama birabe omukisa, ebigere byange byentambula byonna gye mba ndaze birabe omukisa, famire yange erabe omukisa, ebibala by'olubuto lwange birabe omukisa, obulamu bwange bwonna bubeere omukisa. Mpa omukisa Mukama, era onfuula omukisa mu nsi eno. Mpa omukisa Mukama, era onfuula omukisa mu nsi eno. Bwe ntambula Mukama ngende naawe. Zikubire waggulu omwanirize, totambulenga weka, totambulenga weka, totambulenga weka, totambulenga weka, totambulenga weka. Mugambe Mukama, bwe ntambula ngendenga naawe. Atambule n'abagenda okukola, atambule n'abakyala abagenda muleeba okuzaala, atambule na buli muntu yenna, atambule n'abagenda mu mawofiisi. Akukulembere ng'omuliro ogwokya, nga buli kye bakutega akyokya. Zikubire waggulu, yaniriza amaanyi ge n'okubeerawo kwe. Mugambe, okulemberenga ng'omuliro ogwokya, nga buli kye bantega okyokya. Akukulemberenga ng'omuliro ogwokya, nga buli kye bakutega akyokya. Yimusa emikono egy'omugambe nti, Mukama, amannya gange ogateeke mu kitabo ky'obuwanguzi. Amannya gange Mukama ogateeke mu kitabo eky'obulokozi. Amannya gange Mukama ogateeke mu kitabo eky'obulamu, ogasangule mu bitabo byonna ebyokufa. Mugambe Mukama, amannya go ogasangule, amannya gange ogasangule mu bitabo byonna ebyokufa, ogateeke mu kitabo eky'obulamu, mu kitabo eky'obuwanguzi, mu kitabo eky'obujulizi. Oyagala agateeke mu kitabo kyaki? Yimusa emikono egyo waggulu, kimusabe kyoyagala. Amannya goyagala Mukama agateeke mu kitabo kyaki? Amannya goyagala Mukama agateeke mu kitabo kyaki? Gwe babadde bayita omugumba, Mukama akuwandiike mu bazadde. Gwe babadde bayita eyaddiba, Mukama akuteeke mu bafumbo. Gwe babadde bayita eyasiranira mu mizigo, Mukama akuwandiike mu balandiroodi. Akikolere Mukama. Gwabadde atambuza ebigere ebbanga lyonna, naawe akuteeke mu bamaayika. Alemedde mu kifo ekimu mu kampuni oba ewalala wonna, promotion y'Omukama agiteeke mu ngalo zo. Yimusa emikono, mugambe Mukama, amannya gange gakyuse, gajje mu batakuzibwa, gajje mu batakulaakulana, gateeke mu bakuzibwa, gateeke mu bakulaakulana. Mukama, oli musumba wange, seetaagenga. Nange njagala njogera ekigambo ekyo nti, Mukama oli musumba wange, seetaagenga. Nga baali bandowooza okubasaba emmere, nze mbaliisa, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuula mu kifo kyo mpolampola, tuula mu kifo kyo mpolampola. Amaze okutuula, yimusa emikono, obeere ng'oyogera ne Katonda, nga nange bwenkubulira kyenjagala omusabe. Tuula mu kifo kyo mpolampola. Katonda affe omulungi, tukwebaza kubanga totukoowa. Yeffe baana bo b'oyaniriza bulijjo. Ng'omaze okutuula, yimusa emikono egy'omugambe, Mukama, ntwala amafuta ga address. Yimusa emikono, mugambe, Mukama, ntwala amafuta ga address. Yanguwa otuule, nyina ensonga lwakigambye okutuula. Katonda ayagala obeeko wootuula, naye okwo okutuula kwotudde kati is a point of contact. Naawe batuuke ogamba nti gundi atuula ekindi. Yimusa emikono mu linnya erya Yesu. Saba Katonda akuwe w'otuula. Yimusa emikono mugambe, Mukama, nsaba address. Emikono nsaba ogimusenga, emikono emiramu giyimuke bulungi, gyesimbe. Musaba address w'osula awamuweesa ekitiibwa. Musaba address w'okolera awamuweesa ekitiibwa. Musaba address, abali emitala w'amayanja n'abali kuno, address, address, address n'ebitereke byo we binaakusanganga, address ne supplier wanaakuweranga emaali ng'amanyi nti obeera wali, address ababadde batambula obutambuzi, abatembeeyi ababadde bataliko basetolinze, namwe ababadde nga basetolinze naye ng'omuyaga gukuli bubi, gwagala kusimbulawo, gwagala kujjako address yo. Yimusa emikono waggulu. Mukama ateesa omuyaga, Mukama ateesa omuyaga. Address, may you be established, may you be established. Address, akupeera address Mukama, nga bamanyi we bakunoonyeza, nga bamanyi we bakusanga. Abalagirira nga balagirira ku kikomera kyo, abalagirira nga balagirira ku luggi lwa geeti yo, abalagirira nga balagirira ku nnyumba yo, abalagirira nga balagirira ku ngeri gye waserekamu naye nga weesa Mukama ekitiibwa, abalanga ebirango nga balanga boogera ku kuliraana bizinesi yo. Abampeera address Mukama, imusa emikono. Mukama akumpeera address, akumpeere address and a permanent address, obeeko w'osinziira okugaziwa. Yimusa emikono mugambe, Mukama, ompe address nange nsobole okubaako wensinziira okugaziwa. Akuwa address Mukama, akuwa address Mukama. Nsaba essala zino zetusaba, nsaba okwegayirira kuno kwe twegayirira, kyonna kye tukola mu kunoonya Katonda kikuviiremu address, kikuviiremu address. Ng'oli bw'atakusanga ku mulimu gwo, akusanga waka. Bw'atakusanga ku ofiisi yo, akusanga waka. Bw'atakusanga ku supermarket yo, akusanga waka. Bw'atakusanga ku dduuka lyo, akusanga waka. Zikubire waggulu, baniza amafuta ga address otyo. Zikubire waggulu, ngwaniriza amafuta ga address. Haleluya! Yimuka mpola mpola ku bigere ebyo, tusabe essala ya Mukama ffe. Yimusa emikono egyo waggulu, tugyeyo seal tugiteeke ku ssala zaffe, zisobole okuba nga zonna ziddibwamu. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo buje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina, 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 amiina. Zikubire waggulu, mugambe, twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa. Olimba osobola ozikubira waggulu w'omutwe gwo. Zikubire waggulu, mugambe, Taata, twala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa. Atwala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa, atwala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa, atwala obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa. Yaniriza nawe amagezi n'obugagga n'ekitiibwa byagabira abantu be. Naawe yaniriza amagezi n'obugagga n'ekitiibwa byagabira abantu be. Naawe yaniriza amagezi n'obugagga n'ekitiibwa byagabira abantu be. Naawe yaniriza amagezi n'obugagga n'ekitiibwa byagabira abantu be. Bugenda kukya nga nawe bakuyita honorable.